Hallelujah. Amen. Kama yebazibwe nnyo mikwano gyaffe tubaaniriza nate mukama yebali kubawa bulamu yebali kubeera nga abakomezaawo olwaleero ku Crusade Ground. Crusade Ground omutwe gw'enjiri ogugamba nti the last chance Seventh-day Adventist akatundu namba 10 akatundu ake 10 tubaaniriza nnyo mwebali kubeera nga mujja mwenna abajja okutuuka ani oyo asoose Lohana mukama kwenyo nnyini ddala omukisa gw'osookedde ddala okutuuka mu lukuŋŋaana luno era tuwerabira okwaniriza gwe Asha yaniriza buli atuuka ng'omwaniriza buli atuuka yaniriza abagenyi lwaleero okutte gwa bukebezi so mukama akuwa omukisa mikono gyaffe ensonga ya crusade eno yakulaba nti buli muntu yenna aweebwayo akakisa aweebwayo omwaganya bayibuli etugamba nti abamalayika bwe baali bakkirira n'ekibiriiti nga bagenda mu kibuga kya Sodomu ne Gomora baayitira wa Ibulayimu era akakisa ne kabaawo Ibulayimu n'ayimirira n'agamba Mukama bwe wabeera y'ataano onoozikiriza akadiini ako onoozikiriza ne yeegayira paka ku bantu 10 so bw'oba oli eyo ng'oli mu Seventh-day this is the last chance ofubutuke mu kintu ekyo kitolokemu otaase obulamu bwo lwaki kubanga olina ebintu bingi by'otatawaana kusoma tebabibagamba mutambulira mu kizikiza temumanyi naye y'ensonga lwaki twaleese ebitabo tubitinkule ne tugolola n'omukono muwanvu ne gukebera n'ebya Helen White omwoyo w'obunnabbi abaana bano ne bakebera n'omukazi omwoyo w'obunnabbi so byonna Katonda ekyo kyatuyise okukola nga tukyalira buli ddiini nga tukyalira buli nzikiriza tujja kujja buli alina akanyomero k'akasekiti kaalimu bayibuli egamba nti Katonda agenda kunyeenya omulundi ate ogusembayo n'olwekyo mu kiseera kino kyenvudde njagadde okubaaniriza n'okubajjukiza wawe tuli omugendo guno oba oliawo twagala kuwunzika bwe tumala okuwunzika evangelist mukuyajja tubuulira baani betuzaako waliwo abali mu koona awo abalinaanye ennya aba Seventh-day nabo tujja kutunulira ba Jehovah's Witness the Latter-day Saints Church simanyi baani waliwo awo tugenda kujja nte nemba Pentecost munaatuuka tujja gwelinda tujja babagamba obutuukirivu bwe butasukkuluma ku Abafalisaayo eggulumane ya ne emye so tuba tulina okujja omusana gw'enjiri guddemu gwake amazima g'ekigambo kya Katonda gaddemu galamule buli kintu kikomewo ku minzaani kikonewo ku plumb line ebiyimiridde so mukama bwenyo nnyini ddala omukisa mwebale kujja katubeere nga tusimbula Katonda w'ekisa tukuwa ekitiibwa tukugulumiza owo omukisa abantu abaspearings abeerekereza otulo ne batunula abajjeeyo ebitabo byabwe abajjeeyo bayibuli zaabwe mukama nga baagala kutoola byakulwanyisa bikozesebwa mu nnaku zino ezisembayo mukama obawa omukisa obagattireko n'okusukkuluma kye tuyinza okukola mukama omwoyo omutukuvu ye gw'oba otukwata ku mukono ye gw'oba oyogerera mu ffe tuveewo gw'olabike mu linnya erya mukama waffe Yesu Amen. Pastor Gerard Mukuye, evangelist and self-appointed custodian tukwaniriza. Public morals. Hallelujah. Amen. Yokaana 10:16. Yokaana 10:16. Enjiri eya Yokaana tuli mu njiri ya Yokaana essula ya 10 olunyiri lwa 16. Okay, Musumba nsomye. Agambye, I have other sheep that are not of this sheep pen. I must bring them also. They too will listen to my voice, and there shall be one flock and one shepherd. Agambye, era nina n'endiga endala ezitali za mu kisibo kino. Nazo kiŋŋwanira okuzireeta ziriwulira eddoboozi lyange era ziriba ekisibo kimu
n'omusumba omu. Waliwo endiga zaffe ezasaasaana. Endiga za Mukama waffe baazibulizabuliza makubo mangi, baaziteega zaagwa mu bateezi, naye Yesu yasuubiza nti waliwo eddoboozi erijja okwogera, eririjja nga lizikimye, nga lizze kununula, kuzitaasa, ziriwulira eddoboozi, zirivaayo, kuziteewuluza. Tukima ndiga ezasaasaana, ezasaasaanira mu madiini gonna. Tugenda kwaza kisibo ku kisibo mpaka nga tulabye endiga zino Mukama waffe ze yayogerako n'agamba ayinayo endiga endala, tuzinoonya, kimugwanidde okuzireeta. Ffe tuli bakozi mu nnimiro ya kitaffe. Tugenda kusaggula endiga zonna. Waliwo endiga ezasaasaana mu Buadventi, ezasaasaana mu Bukatuliki, ezasaasaana mu Protestant, ezasaasaana mu Jehovah's Witness, ezasaasaana mu Bamalaki, ezasaasaana mu Yesu yekka, ezasaasaana mu Banuwa, ezasaasaana mu mugole wa Yesu. Waliwo abamugole wa Yesu nabasangayo masindi netaliko banoonyerezaako. Ezasaasaana mu Yesu peke, ezasaasaana mu once saved forever, ezeekwese nga waliwo kyeziyita ekisa naye nga kisaalu, gusiko gwennyini, nga basala ku kisaalu, erinnya ekisaalu nga kwebatoola kisa, kwebatoola ne bagamba tuli mu kisa, kumbe bali mu kisaalu nga tebamalayo bumazi. Pasita yekka yasobola okukamalayo, nga bo bano bagamba tuli mu kisa, kumbe ye pasita asala ku kisaalu nga tuli mu kisaalu. Mu kisiko eyo yonna waliyo endiga ezasaasaana. Kati Abadiventi eddoboozi tuli bawadde, tukyama. Bayibuli ega tukyama ng'endiga ezabula. Waliyo lwe tukyama, naffe tujja kwekwatako, tujja kwekebera. Abapentekooti tukkiriza okwekebera ffe, mwekebere mwekka, mulabe oba mukyali mu kukkiriza, si kulwa mufuuka abatasiimibwa. Abapentekooti mmwe betujja okusembyayo, muwalana, mutuwalane lumu nga tumaliriza. Newankubadde wabaddewo eyabadde asaba tubatandikireko naye tetujja batandikirako, bajja tujja kukyayibwa amangu. Ega waliwo ebintu byokola ng'ofa mangu, mujja tukyawa tetunnamalayo kabimbi, nga tere tunnakimandiga ndala kuzireeta. But witnesses bayiza okufa ng'emyaka 3 teginnaggwa. Era endiga zino zonna ze tuleeta tuziragira mutuule mabega. Bwe muyingira mu kanisa y'Abapentekooti mutuule mabega, tumale okujja okutereeza nawali mu maaso. Tujja kutereeza nga tuva ku bituuti, tujje nga tutereeza. Kama mbaya bwe tunamala okutereeza mwetabule. Kubanga musumba malayika yagenda mu Ezekiel 9, malayika agamba nti Ezekiel okwerosebwa kwafuna, bagamba nti owakacupa eyali agenda ng'asiiga bwino ku kyenyi, mbugera ng'oteeka akabonero ku buli muntu yenna asaanuukira eby'emizizo ebigenda maaso nga bikolebwa. Naye ekinneewunyisa mu kwolesebwa okwo, bamugamba nti bw'oba ogenda nti temusooka eri mu kibuga Yerusaalemi, mutandikira awatukuvu wange. Agatandikira awatukuvu. Petero n'agamba oba omusango gusoose gye gutuuso ab'omu nnyumba, gusoose muffe eri bali kinaaba kitya. Yalaba ekintu ng'omusango gusalibwa ne gusooka mu nju, n'agamba bannaye ffe bwe kitukoledde bwe kityo bali bagenda kuba bati. In other words, Pentecostals, we send signals, we are coming. Mutusabire bulamu, abatitizi musabe tufe mangu, ffe byonna magoba kuba tuba tufiide ku mission. Batamu egenda, si kuba bukubi, kusagula. Ebyekyejo byaweddewo musumba. Yes sir. Pretense
yekutte ebintu pretense kigambo kimbuzeeko okwefuula kyotali you pretend to be holy naye nga tobangako you pretend to be rich ng'olimbira ddala oli mwavu naawe obwavu bukunyako you pretend to be strong nga gwe lugojamya asembayo you pretend to be knowledgeable naye ng'obutamanya busula wuwo you pretend to be a deep reader naye nga ebitabo bikukaabya amazima you pretend to be an academician omuyivu ng'olina ebizibu you pretend to be somebody anointed you pretend to be anointed naye nga tomanyi mafuta gye gasula n'obuzaabuza abantu ne baba bamativu abantu ne balimu okwawula wakati w'amafuta n'entuuyo ebyo byonna mwe muva kibayita kaluti the difference between salvation and religion enjawulo y'obulokole oba yenjawulo y'obulokole n'eddiini religion is man's endeavor to reach God eddiini kwe kulafuubana kw'omuntu atuuke eri Katonda all the endeavors all the struggles that man do buli kulafuubana kwonna omuntu kwakola mu maanyi ge to reach God agezaako akunukkirize Katonda is what we call religion. Ekyo kye tuyita eddiini. All the systems which might be put in place. Amadaala, enkola eziteekebwawo. The liturgy. Emitendera egy'enjawulo. That is religion. Ebyo byonna ddiini. Salvation. Kye bayita obulokozi. Is God's endeavor. Kwe kukola kwa Katonda. To reach man. Okujja okunona kumwonoonya ateesobola. Man simply opens for God. Omuntu kyetaaga okukola nga kiri kimu kuggulirawo Katonda n'ayingira. And God operates in man. Olwo Katonda n'akolera mu muntu amugye mu kinnya. That is salvation. Ekyo bayita obulokozi. Salvation. Obulokozi has a pivot of revelations. Kutambulira kunkulungo kunnamuziga. The fulcrum of our salvation is revelation. Onnamuziga w'obulokole bwe tutambuliramu bakuyita kubikkulirwa. The fulcrum of religion is namuziga w'eddiini are the set principles. Gibeera amateeka n'ebiragiro. Established principles. Ennono eziba ziteekeddwawo. God spoke once, he does not speak. Katonda ze yayogera luli nga taziddanga namu. The songs which they sang were sung, so that we have to sing what they sang. Ennyimba ze baayimbanga kubanga ze baayimba ze tuba tulina okuyimba. We don't sing new songs. N'olwekyo omwoyo takyaliwo kutuwa kipya. Apart from those which were printed in the songbook. Okujjako okukwata ebyo ebiwandiike mu kitabo. That is religion. Ekyo bayita eddiini. Salvation is revelation. Obulokole kubikkulirwa. Now, n'olwekyo we are checking religion is. Tukebera buli kye bayita eddiini. Katuddeyo mu bitabo byaffe. Eggulo twabadde jo twatunuulidde tuli ku Seventh-day Adventist ne tujja tutunuulira ensonga enkulu y'ensonga ya Sabbiiti. Sabbiiti oba olunaku lw'okusinzizaako. Lunaku ky'olw'okusinzizaako. Twayogedde ekigambo ekikulu ky'essaagala weerabire ng'aba Seventh-day bagamba ensolo eriwanyisa amateeka ga Katonda. Ne bagamba ffe bansolo. Ffe abakuŋŋaana ku Sande. Ensolo yakyusa Sabbiiti. Yakyusa Sabbiiti. Basoma Danyeri 9. Tyensolo erikyusa amateeka, eriwanyisa amateeka, mu pululo amateeka laws, amateeka commandments, so si command. Wabula amateeka. Gonna si kukyusa mulimu mu kitole. Naye yaba Seventh-day ensolo
gye boogerako gye basomesa ensi yakyusa limu n'etondawo kye bayita Sunday law. Ne basomesa ne bakuba obutabo ekirungi kye balina ate nga kibi gye tuli bali sacrificial. Beesaddaaka beewaayo bamalirira bawandiika basula enjala ne bawandiika n'obutabo ne babuteeka ku ssente entono nga buli omu asobola obufuna. buli omu ng'asobola obufuna. obwaffe ne buba ku mitwalo 10 nga tebutuukikako tebugulika. kati bo bakikola ne bakiteeka ku cheap level ne babuyiwa ku street. amazima ne gasaasaana ge bayita amazima. kati amazima agatali mannyonnyole agatatuuse ku bantu obulimba obubatuuseeko bugasinga amaanyi. kwegamba amazima agatoogeddwa gaba gakabenje nnyo tegagasa okukira obulimba obwogeddwa. lwaki? kubanga bwo bwe bwogerwa bulina bwe buwangula ne bayingira obulimba obwo. Untold truth is weaker than the wrong doctrine which is well explained. Amazima agatasomeseddwa gaba manafu nnyo okusinga obukyamu obusomeseddwa. Because every man's brain has that longing for the truth or for knowledge or for knowing something. Kubanga buli mmeeme ya muntu erimu okuyaayaana okwo mulimu vacuum eyo enoonya okutegeera n'okumanya amazima. Yegwa mu accident nje mmeeme enoonya bweti. Yegwa mu accident neegwa mu kitimba. Era telogamba Musumba nti ekiwa cults amaanyi lwaki ziflorishinga bunafu bwa kanisa ntuufu. Ekiwa obusajja buli mu lyato lya Yona. Amaanyi Yona genda kwebaka. Yona bwe yeebaka abasajja ab'omu lyato bunabo ne basaba. Bo ne basimbula mu bakatonda baabwe ne baawa ekyanya. Ekkanisa buli wesituka ne bay'amaanyi. Suppression. Amaanyi amabi gabeera ganyigirizibwa gabulwa bwe gayisa omutwe. So mikwano mubeere cunning, mubeere careful. Twasookera kwene eddiini kubanga yayiwa ebitabo yateeka ku internet. Yawamba omukutu gwa internet. Yawamba omukutu gw'ensolo. Ekola photoshopping. Eyina ebintu bye yasimbako nga mugenda okubitunuulira. Mugende musubwe okumanya ekulaga sitaani omufu. Sitaani ow'amaanyi n'ayitawo nga tomukubye. N'akuyitako. Bakuugulidde ku kitali kyo. Ekanyugira scarecrow n'olwana nayo. Okwekanga nga obudde n'omaanyi g'omaze. Ekutega ekintu. Kubanga buli ayingira obuseveniside abuyingira yeeraliikirira. Abuyingira lwa ntiisa. Ebeemugambiddwa nti ensolo yakutwala dda. Weenenye. Kati badde bakulembeza empagi. Tubabulidde ebibadde manju. Twasooka biri munda. Eby'omu mpuku. Ne tujjayo omukazi abali emabega. Buli kaluti yonna. Kaluti senkulu. Amadiini amafu amakulu. Mukazi yeyagatandika. Galina eddoboozi ly'omukazi emabega waago. Galiko eddoboozi ly'omukazi nga yeyaganyweza kubanga ne bwe twatuzeeyo mu biro by'Eriya. Tulaba nga Yezeberi Eriya watuukira oggolokoka agambe abooluganda tulituusaawo okutta Aga n'Aga. Bw'ababba yali ye Katonda tumugobere. Bw'aba yakuwa ye Katonda gwe twatugoberera. Naye ng'emabega wa kisisitimu ekitambula eriyo omukazi bamuyita Yezeberi. Ajja yeemulula bwemuluzi. Ojjukira eri nga Pawulo ameggana naye mu Befeso. N'alwana naye mu Efeso. Mu bikolwa by'abatume. Mu Yeremiya batyabanga enku. Batyabira Katonda omukazi. Bamufumbira ekijjulo. Kubikkulirwa 2:2. Agamba mwaleka omukazi Yezeberi. Mwamuganya. N'asomesa. Teacher.
takomaawo yeeyita nnabbi omukazi yeeyita nnabbi nga so tali. Kaakati kyetwava tutandika n'ono omukyala tusomesezza ebitabo bye ne tubawo ensonga nga 5 mu 4 takkiririza mu bayibuli naye bonna bakwata bayibuli beesanga bwesanze nga mulimu ku bye bakkiriza ebikwatagana ne bayibuli. For example, Sabiti eyiye gye yalabanga eyaka nga ne mu bayibuli mulimu twakinyonyodde ne tunyonyola Sabbath. Muntu yenna alina awulira doubt ku Sabbath noonya akatambi ako. Kati waliwo omukutu omulala omunene gwa byakulya twagala gutambula mangu tuyitemu. Timekeeper wange leero abantu MBs zibagwako kolera time mangu tetwagala MBs zibawanvuweko naye mulimu abafunamu abalina ennyonta y'okuyiga. Nze neewunya ekintu eki bwe mba ngenda ku downloadinga video gye nsanga ng'eriko 3 hours gye nsookerako gy'otandika nayo njagala ndwewo nga mmanya nga mpulira bingi. Kati ate guno omulembe ogwammwe gwa bakendeeza ebintu kuweewukamu kiba kitegeeza nti guno omulembe gwammwe si gwakumanya gwakusoma muli bakoowu gwa speed buli kimu kya speed buli kimu mwagala kuweewuka. Oyagala kuwulira enjiri ya dakika 10 oyagala kubeerako mu kyakye dakika 10 oyagala kano kati n'olyako bwe butyo busamambiro nowanda kuweewuse nnyo nowanda temusobola kubeerayo mu bufumbo. Ate oba omanyi ki tomanyi byonna social discipline tomanyi kugumiikiriza tomanyi kuwuliriza byonna temuli trained temulina concentration skill nogale kampulize ekintu kino mpandiike ne notisi twayambiddwa temumanyi ebyo byonna enjiri ogiwuliramu emirundi 10 akatambi kamu ke babuulidde omulundi okumu azifu roboti ezakabuuliridde essaawa ennamba zo roboti si bantu ate anaaba akyakawuliriza ne tuleeta akalala akalanga kajja ak'oluyimba ne kagwawo kano n'akavaako n'agenda ak'oluyimba ne wajja abazina nga embuto ziri bwereere ne bagenda kuvuza embuto eziri obwereere. Ebyo byonna byatubbibwako mu lusuku. In the Garden of Eden ekintu ekyasooka okutwalibwa mu bunyage attention. Tusaayo omwoyo alina amatu awulire. Omukyala baamubbako ekintu ekyomuwendo kye bayita attention. Omukyala eyasooka okaawa Eva yawuliriza omusota n'awayo ebirowoozo ne googera bwe yaguwa attention was captured nenyagibwa. Buli akubba asooka kubbako attention bwe bamala okiwamba in fact time ebiseera n'attention bye byasookayo mu buwambe. Ekyaddako so emmeeme neegoberera, ekyaddako family nayo neegoberera, ekyaddako ensi yonna. Naye nga tugoberera ki? Time and attention. Even up to now Katonda ye bwe yajja yanunulako muntu biri ebibiri teyabinunula. Attention and time byo yabireka n'agamba atya redeem time. Jesus redeemed man. Mu Efeso 5:15 natugamba redeem time knowing that the days are evil. Ffe tulina kununula biseera. Is our redeemer, but we are supposed to be redeemers of time. Kati ate attention ffe buli omu ssekinoomu yatoba nayo tuginunula tugisasula busasuzi. Up to now mu kiraasi olutuulamu tikyagamba atya pay attention. N'atakuwa na receipt aga pay attention. Tusasula nsasule. N'olwekyo mweyigirize empagi endala abadiventi gye batambuza ng'ogyeko ya sabiti byakulya sabiti kulya
tolaba wano embizi tebagirya twagala tukyetegereze ne babira nga abatusanze tugifumba kuba oba tonsanze nga nfumba ekikundalikisa kimbu tebagirya ne bwosanga nfumba tugirya tugenda girira mu bayibuli embizi tugenda olaba bwe tunatandika ne Qur'ani guno omutwe nabo gubakwatako okw'ebyokulya surat Maidat egamba lya lwanjala egamba mugaaniddwa mmwe okulya ennyama enfu n'omusaayi n'ebitugiddwa n'ebiriddwako embwa n'ennyama y'embizzi okuggyako nga muwalirizibwa enjala abo bonzikiriza nze siryangako mmere lwa fujjo siryangako lwakunyumirwa nze fena tulya lwanjala lwetaba njala sigikombako era eyo aya nze njikuuma butiribiri siriisa mbizi fujjo abo tujja bakwata olwabwe tujja kujja ku lwabwe ye musumba tukyalire ebyokulya tuli ku byakulya essomo ly'ebyokulya ladies and gentlemen twagala kutegeera okulya ebyokulya Katonda yabigaanira ddala kuva Baleevi 11 Baleevi essula ya 11 layiri esooka mujja tukkiriza twagala tusomenga tusomayo tulina okusoma kubanga bwe weetegereza kijja kulokola. Baleevi essula ya 11 abamu bayibuli mwakazigula temumanyi na bitabo ki ebirimu. Baleevi kiri mu ndagaano mpya abaana tebafa nayo tebafayo kumanya gwejogere mu bavubuka open the book of Namusisi chapter 2 jakulaba ababikuddeyo nga baginoonya amulala wandike notes anasomamu ng'atuuseeka baluganda bano. Baleevi essula ya 11 nsumba tuwalwa ntandise na lwa 6 bino bye mutalina kulya va ku lwokuna ntandise na lwa 4 agambye there are some that are only that only chew the cud or only have a split hoof, but you must not eat them. The camel, though it chews the cud, does not have split hoofs. Oluzungu nalusobola luno kasome somo oluganda kavena kulusooka Mukama n'ayogera ne Musa ne Alooni ng'agamba nti mugambe abaana ba Isirayiri nti bino bye biramu bye munaalyanga ku nsolo zonna eziri ku nsi, buli ekyawulamu ekinuulo era ekirina ekigere ekyaseemu n'ekizza obwenkulumu mu nsolo ekyo kye munaalyanga. Olulidde olwokusatu nduwulidde. buli ekyawulamu ekinuulo era ekirina ekigere ekyaseemu era ekizza obwenkulumu mu nsolo ekyo kye munaalyanga. Kizza obwenkulumu kyawula ekigere mu nsolo naye bino bye mutaalyenga ebyo ebizza obwenkulumu oba ebyo ebyawulamu ekinuulo kati ayawudde embizi esoose nebanga ekolifayinga ne babawo n'ebirala ebibadde bikolifayinga olw'okwawula ekigere olwo eba ekolifayinga otyo naye waliwo ebagenda ogigobera eŋŋamiya kubanga yezza obwenkulumu naye teyawulamu kinuulo eyo si nnongoofu gye muli. Ensonga aziwa, ensonga ze teziri ku vitamini, teziri ku bulwadde, teziri ku ki. Omukyala Ellen G. White bw'awandiika ekitabo kye eky'ebyokulya n'abafuula abadiventi ba vegetarians balya nva, abawa nsonga ndala, Katonda awa nsonga ndala temugirya. Lwaki? Teyawuddemu kinuulo, teyawula kinuulo. N'ababuulira ebinuulo ebyawuddwamu amakulu gaabyo era naawe onoogawandiika era olimanya nti Katonda ali naffe. Bano bazze n'ebitabo musumba beera mugumu bajja kuwandiika. Teyawulamu kinuulo. Waawo
n'omusu gwo guzza obwenkulumu naye ate tegwawulamu kinuulo ogwo si mulongoofu gye muli n'akamyu ko kazza obwenkulumu naye tekawulamu kinuulo ako si kalongoofu gye muli n'embizzi kubanga eyawulamu ekinuulo era erina ekigere ekyaseemu naye yo tezza bwenkulumu eyo si nnongoofu gye muli ku nnyama yaazo temulyangako so n'emirambo gyazo temugikomangako si nnongoofu gye muli now deep understanding here ensonga z'abawa why God concentrates on hooves lwaki akatonda amaanyi agamalidde ku kwawula ebinuulo the two hooves ebigere ebibiri ebyo eby'ente the separation of the hoof okwawula kw'ebigere by'ente into two reflex oba olyawo kiba kikola empagi bbiri obugere obwo obubiri obusongezo bubiri kyovulabye embuzaayo ke natandika okumanya obuntu bwange obwo ngenda kubuuliranga mu luzungu kakati obugere obwo obwawulamu obubiri the hooves buhooves obwo obugatto nga buli ku kigere ekyente kati ekigere ekinuulo kitegeeza kutambuza njiri ekinuulo kitegeeza kutambuza njiri bw'ona obyogera mu Luganda njabbi baddira mu Luganda ekinuulo kitegeeza kutambuza njiri era kitegeeza lugendo Musa alifaalinga ku nte zaabwe agamba n'ekinuulo ne bwe kinaavaamu tetujja kuva wano tunaayimira ne tunoonya ekinuulo gye kigudde kuva 25 mpaka 27 waawo omwana Ddaani ow'ekika kya Ddaani yali akyali mwana ku bika 12 lubereberye 49 bw'osoma ndowooza ojja kuva ku layini nga ya 21 taata waabwe agamba gwe Ddaani ogenda kuba mbalasaasa ogenda kuba musota oguteega oguluma ayeebagadde ku mbalaasi oguluma embalaasi eyeebagadde ku n'agalanjuka kyekigambo ekyo era ekika kya Ddaani mwabatera kibuuza nti mukubikkulirwa essuula eri ey'omusanvu boogera ebika 12 ebiteekebwako akabonero nga babitaddeko akabonero ekika kya Ddaani tekyabula bubuzi tekisangibwamu ng'abamu bwe mugamba nga bwe mulowooza tekisangibwamu kiriko obunnabbi lwaki tekiriiwo leeta muzeeyi nti kyekigenda okuluma eyeebagadde embalaasi n'okugalanjuka n'agalanjuka kaakati Yesu Bayibuli ebagaana mu ndagaano enkadde okulya ekisolo kyonna ekitaawudde binuulo kubanga bagenda witnessing number 2 stands for witness biblical numerics 1 etegeeza complete unity engeri ye Bayibuli gyevunulamu numbers ezo nti obumu obulamba ye namba emu number 2 namba eyokubiri etegeeza witness kitegeeza obujulizi oba okubuulira abajulirwa that is number 2 ne bw'onoosoma mu Bayibuli n'asindika babiri n'atuma babiri mugende mu mbuga ebali mu maaso munaalaba omwana gw'endogoyi 2 n'olaba mu Bikolwa Batume Yokaana nani Pawulo ne Yokaana ne bagenda 2 Pawulo ne Siira ne bagenda 2 Yokaana nani Petero ne Yokaana batambulanga 2 n'abatuma babiri okgenda okugoba emizimu number 2 etegeeza witness kaakati embizzi agigaana si lw'amasavu embizzi agigaana si lwakuba nti ye yagitonda nti si lwakuba si yagitonda naye ayinayo ekibbiitu ky'enjiri ba witnesses era neeri mukiraba mu kubikkulirwa 11 boogera ku 2 witnesses kubikkulirwa ku ssuula ya 11 abajulirwa ababiri number 2 stands for witness kati Katonda ayina obunnabbi bw'ayogera obugambisa
ayagala njiri ayagala tembizi temujirya ye yawulamu ekinuulo so teza bwenkulu kati waliwo endala akamyu akamyu ko kazzi obwenkulu tekawula kinuulo ako takagala tuli ku kinuulo kati tusooke kinuulo ekinuulo ebitayawulamu kinuulo tabyagala. They are not prophetic. Buli kisolo kyonna kyemulaba mu Bible kyakiikirira omuntu bino biruma. Bible yayogera mu 7 Matayo 7 layini ya 12 nti toddiranga luulu n'ogisuulira embizzi ejja kukyuka ekulume. Yali tagamba mbizzi, yali ayogera ku bantu abatafa ku bintu bya muwendo. Kino bakiyita deeper revelations. Yes. Yali ayogera ku bantu abatafa ku bintu bya muwendo. Era Pawulo lumu yali atugamba mu Bekolinso essula ey'omwenda ekisooka nti tosibanga nte mu mwange ewuula. N'ababuuza mwe mulowooza Katonda yali agamba nte? Mulowooza bya nte? Si bya nte. Yali agamba abantu. Ayogera ku baweereza. Eno Bible tebagiwandiikira zu. Gwe bw'olaba bye bataddemu bali ku bantu n'ebyayingira mu lyato byonna byalina abantu be bikiikiridde. Sekoko nga bikiikiridde abantu abazimbazimba nga naye tebalina maanyi. Sekoko batumbiramu ka butumbiizi batumbiira nolaba omusajja ow'amaanyi ng'avaamu akantu bwe kati agenda okubaako kyanyonnyola ng'owulira otugezi tutini nnyo. Kaakati bimaaya byonna nga bikiikiridde bantu. Kaakati mu ebyo mwalimu ebiina okukiikirira abantu abalungi nga waliwo n'ebiina okukiikirira abantu ababi. Yes. Byonna biyingiza mu lyato. Aleeta olugero lwabikulire watya? Bikulire wamu. Now kati ebiina okukiikirira ababi abigaana. Kyekitugambisa eri mwekuuma abakozi ababi. Kaakati ku lw'enjiri ng'ekisolo ekinaakiikirira abalungi kirina okuba kyawudde hoofs. Kyawudde ebinuulo. Kubanga abalungi bagenda kuweereza, bagenda kubuulira. Daniel 12:3 agamba waliwo abali buukyusa abangi bagenda kwakayakana ng'emmunyenye kati bagenda kuba ababulizi b'enjiri. Kubikulibwa 7 agamba mulindeeko nteeka akabonero ku baddu bange abaweereza bange bagenda kuba baweereza. Kaakati witnessing kuweereza kubuulira njiri nga ebisolo ebitawuddemu kinuulo tebisobola kukiikirira abatukuvu. For them they are supposed to be witnesses. Yes. Oyo science mutegeere. Tugenze kukuza obwenkulumu. Musumba okuza obwenkulumu. It means meditation. Okufumitiriza. Genda okibuuza mu theological colleges zonna olunyiriri lwako lumbuzeeko naye luli mu Yeremiya 7 lumbuuse bubuusi. Sanga nalunoonya. Tujja tukebera Yeremiya 7 kuva kwemu oba 15. Meditation okuzza obwenkulumu. It is meditation to think about the word. Ng'ensolo bw'erya neetuuka nezza neekomyawo neegaaya ekyo bakiyita kuzza bwenkulumu ate nezzaayo n'eryoka emira bakiyita chewing the card. Kuzza bwenkulumu. Kati ezo ensolo bwe zityo olwa meditation ng'empagi ziri 2 ezigenda okutambulirwako ekigambo. 1 kukijulira, 2 gwakijulira. Olina okuba ng'oli so meditative ng'oli you give it the second thought. Okiwa attention, okiwa omutima gwo. Ng'olina comprehension. Okiwa ebirowoozo. Kyekigambo kyava aleeta okuzza obwenkulumu. N'akigamba wali Yoswa kirowoolezengamu kifumitirizengamu. Soma ekitabo kino kirowoozengako emisana n'ekiro. Okwo kwe kuzza obwenkulumu. Agaana ensolo naawe ensonga ezi 2
embizzi mu kifeeko kyekinule badde yiseewo naye tezza bwenkulumu. In other words, sijja kwagala baweereza omutwe ogwogera ekintu ne gukirekawo wakyogerera wakyegaanira mbizzi. Enjiri agibuulidde aye tagirowoozaako. Ne bw'omukyalenjingira mu katale tayinza kuddayo n'agaana naye ekigambo ekyo kibaga kintu kye yayogedde kyabadde ensonga. Wadde mutamiivu yakyogedde, wadde munnaddiini yakyogedde, n'akiwaayo attention kibayita okuzza ogwenkulumu chewing card. Ensonga muzitegedde lwaki agaanye ebyokulya zibatuwadde bbiri muzeeyi. Bagambye esooka yakubeera nti okwawula kw'ebigere the hooves obugere bw'ente buno okwawukana kuno bwe kuti kuba kukiikiridde okujulira two witnesses abanaajuliranga abantu abanaatambulira mu ekyo ekyokubeera abajulizi. Katonda ayagala omuntu ajulira. Then ekyokubiri ne batugamba chewing the card ekitegeeza okutwalayo akadde okulowooza okufumiitiriza kw'ebyo by'oba owulidde. Abo abaweereza babiri Katonda ekikula actually two characters Katonda ze yeetaaga mu muweereza. Those are the two major characteristics, two major qualities God desires to see in a minister. You must have them concurrently. Paulo agamba bw'ati Timoseewo, ebigambo by'owulidde gyendi genda onoonya abantu abeesigwa witness bibawe, naye bw'oba okola byonna guard your doctrine, bw'onookuuma enjigirizaayo bw'otyo bw'onaalokola gwe n'abakuwuliriza. Ng'alina okugaba n'ate n'alowooza ku bulamu bwe. Kati mu kategori eno kyagala toddiranga luuliyo okugiwa mbizzi. Bw'olaba omuntu nga tasobola kigenda wala, don't waste time. Nga takifumiitirizeeko awakaniraawo ayomberaawo ekisooka gwe mulundi ogusooso kiwulira. Gwe gusooso kiwulira. N'alyoka atumbira n'awakana nnyo n'akaayana n'okunyiga n'anyiiga. Onyiiga nga lw'okiwulidde. Abo be bangi. Be bangi. Musumba. Bano baweereza. Bwali wazza ogwenkulumu n'abifumitiriza akawandiika notisi mu kyaki. Naye talijulira. Taliyimuka kyayize. Taligabana kyategedde na mulala. Obulamu bwe tebubuulira naye yennyini tabuulira. Kamyu n'eŋŋamiya eŋŋamiya zibuulira. Yafumiitiriza. Embizzi yetafumiitiriza. Naye witnessinga mukyafu naye abuulira enjiri. Afuluma n'ayogera. Bayibuli nkiriza olokoke ng'alina n'appointment. Ne girlfriend wayinza n'omukubira. Namugamba lindawo katono nnyo ndi ku crusade tusinkane mu woteeri. Nga ekinuulo kyawule witnessing. Naye byabuulira tabiri mbizzi eba mbizzi eyo. Okay. Ate abafumiitiriza nga tebajulira. Katonda be yandyegombye singa onaayimuka n'ayogera. Obwo bumyu. Kamyu. Ŋŋamiya. Hooves si njawule. Byalina amakulu. The Bible is a prophetic book. Kitabo kya bunnabbi. The Old Testament of the Bible endagaano enkadde ya Bayibuli is the New Testament concealed. Endagaano empya ng'ebikkiddwako. And the New Testament of the Bible olwo endagaano empya ya Bayibuli eno is the Old Testament revealed. Olwo endagaano enkadde ng'ebikkuddwa. So it is a matter of revealing the Old Testament. Ekyetaagisa kubeera kubikkulwa okw'endagaano enkadde. And you need the spirit of revelation. Oba weetaaga mwoyo wa kubikkulira okutaasa. Ate nga tebamukkiririzaamu. Bamusindika eri ne bamenyekerwa okukkiriza kwabwe. Ne bawalula ow'omukazi ne bamuyita omwoyo gw'obunnabbi. Musumba. Eyo twayogedde nga ntandika nti salvation is revelation. Nti kye bayita obulokozi kubikkulirwa. Yesu yagamba bw'ati mbu n'asanyuka mu mwoyo gwe n'aga kitange nkwebaza
okisiza abamagezi ebigambo bino obikisiza abaki n'obibikulira abaana abato ayogera ku salvation kyalese as a revelation n'obibikula tetuyinza kujja mu revelation to reveal. Pawulo yaddingana ekigambo reveal kitabo kyonna eky'Abaefeso kijjudde kubikulirwa kati katuba kimeko abategeera in a literal sense kwegamba ng'obitegeera ng'osobola obitegeera nga bwe biri bwe bisomebwa bwe biwandiikiddwa mu ssula ya 11 yesebo ey'ekitabo ky'Abaleevi Baleevi essula ya 11 oba wano tudiringa n'abantu bayivu nnyo sikyo nnyo ate mu lockdown omutimbagano gugenda wala Baleevi 11 watandikira okwogera tolya okiwulira musumba esebo njagala batemera muko wano Baleevi 11 tusanga eddoboozi erigamba tolya mu Baleevi essula ya 11 yesebo atandika ne unclean animals ensolo ezitali nnongoofu kwatandikidde okuva ku lunyiriro olusooka mpaka ku lw'omunaana okuva ku lusooka verse 1 to 8 naawe ensonga and he gives us reasons olunyiriro lw'omwenda verse 9 mpaka ku lw'12 up to verse 12 ayogera ku byennyanja he speaks about the fish ate bw'ova ku lunyiriro lw'13 and from verses 13 mpaka ku lw'23 up to 23 ayogera ku binyonyi ebitali birongoofu he speaks about the unclean birds bw'ova ku lw'24 from verses 24 mpaka ku lw'28 up to verse 28 ayogera ku bantu he is speaking about people n'ebintu bye bakwatako ebitali birongoofu and the things they touch and they become unclean okuva ku lw'29 from verses 29 mpaka ku lw'3 up to 30 ayogera ku byewalula ebitali birongoofu speaks about the crawling animals that are unclean bw'avaawo n'ayogera ku mateeka n'awo ab'omuzizo abatali kiriini eno eya sanitation so ey'obuyonjo obw'okunaaba mu ngalo azze ku buyonjo obw'okunaaba n'okulugira sanitary laws sanitary prefect primary health care ayingira primary health care aziwa mu lunyiriro lwa 31 bw'avaawo n'agenda ku unclean vessels ebibyanga si birongoofu bw'avaawo n'agenda ku unclean meat n'agenda ku nnyama etali nnongoofu and water n'amazzi nga si malongoofu yesebo bw'avaawo n'agenda ku unclean cooking equipments nti ebifumbisibwa ebikozesebwa mu kufumba nga si birongoofu olunyiriro lwa 35 kwa 36 n'akwata emigga ensulo ennyanja emigga n'ensulo n'ennyanja n'abinnyonnyola awo otyo n'abinnyonnyola ebinaaba ebiyonjo ebikkirizibwa n'ebitakkirizibwa emigga nagyo girimu egikkirizibwa n'ebitakkirizibwa abantu tebaagala kusoma abooluganda ebitali birongoofu si mbizzi yokka gwe mbizzi yakulyako mukaanako ng'oli mugayaavu n'ogikyawa mugiinako obusungu bulala embizzi etalina kigambo etakola lugambo etawaayiriza ewuuna byayo eri ku nnaku yaayo kubanga n'omusiraamu bw'omubuuza lwaki agikyawa naye akusobera n'akunnyonnyola mbuzaali omulambo gwa gundi zaasikayo omulambo bajja kubuuza olunyiriri abo banyiriri sooka obaleke bajja kuwa ensonga yaabwe bo bagirya naye ng'enjala ekoze ebaluma Qur'ani eno Qur'ani zino Qur'ani waliwo eno sikayo balage bulazi kuba abantu bambagamba photoshopping bakola simanyi biki eno Qur'ani Qur'an ari Qur'an ari hakim eno nayo Qur'an ari Qur'an nayo nayo Qur'an yeyo jolaba babisoma batya eno Bible naye nga ya Luwarabu iyo Bible kakati we tugamba nti ebitabo webiri
we are not decorating the site. Okay. Tuli kubi tukole ekisero teka wali. Wataddeyo dembizi. Yes, njitadde. Noteka yebinyonyi. Ntaddemu ebitali birongofu. Wataddeyo emigga. Tutaddeyo egitali mirongofu. Egitali mirongofu. Esebo. Olunyiriro lwa 3 tuli mu Sula ya 11. Sula ya 11 kitabo ky'Abaleevi. Kati ntematema Pastor Musoke. Tematema. Ye dissector, doctor. Bible ya sala. Akola bwa kuwata. Awata Bible. Okay. Kati ndimukutema Pastor Musoke Dennis. Uliriza. Esula ekyomukaaga ekirala kiba wano kyetunu ekiri categorized. Category ziri mu categories 9. Sula emu ye 11. Esula y'ebirongofu n'ebitali birongofu erimu emitendera ebintu ebisero 9. Ebintu 9 bye bagaana. Uliriza. Tuvudde ku rivers. Streams, lakes and fountains. N'ennyanja. Bonna obusulosulo. Ekyomukaaga kye bagaana group. Ebibinja by'abantu. Clean and unclean seeds nsigo. Ensigo ennongofu n'ezitali nnongofu. Kati lwaki nemusuba lwaki aboogirako mbizi yokka ku bitali birongoofu ng'essuula erina ebintu bingi bwe bityo ebinnyonnyola ebitali birongoofu. Abooluganda kyeva tubagamba ensonga eno mubuuze abasajja ebibuuzo guno omulembe gwakubuuza. Tuze ku nsigo. Category number 6. Ennongofu n'ezitali nnongofu. Ey'omuzizo seeds. Ensigo ezitali nnongofu zisudde mu kisero. Same book, same chapter, same Bible. Tetugenda nakujjuliza nti ate tetunavaako awo abantu tebaagala kumanya. Soma tugenda. Category number 7. Omutendera ogw'omusanvu. Unclean persons. Abantu. Si mbizi zokka. Okuva ku 3 mpaka ku 4 boogera ku bantu abatali kiliini. Aba 7 si mbizi zokka ze zitali nnongofu. Naffe n'abantu si balongoofu. Okumanya abantu era si balongoofu. Emizimu egyava mu muntu omu gyali gijja mu mbizi. 2,000. You calculate that one. Think about that. Bible wegambira Sarah Speed. Sarah Speed ofumitiriza olowooze ku bye wakasoma. Omusajja mu Mark Sula ya 5 yalimu omuzimu. Emizimu 2,000. Yes, 2,000 zezo. Yalimu emizimu 6. Okay, yalimu I beg your pardon. Mwalimu emizimu 6 region. Omuntu ogu ng'alimu emizimu 6. Mark Sula ya 5 kumbibi ze Genesereti mu Geresene. Nga waliyo omusajja alunda embizi ze 2,000. Nga wano waliwo omusajja ogu omuntu omu alimu emizimu 6. Emizimu egyava mu mbizi manya mu muntu omu nga tezijja mu mbizi 5. Emizimu egyava mu muntu omu nga tezijja mu mbizi 10. Nga tezijja mu mbizi 10,000. Emizimu egyava mu muntu omu nga tezijja mu mbizi 1,889 nga zijja mu mbizi 10,000. Amakulu embizi bweba etisse nnyo ng'ejjudde nnyo emizimu eyingiramu emizimu egi 3 emiramba. Omuntu ng'alimu 6. Kati embizi waliwo abeekwasa bagikoberamu emizimu negigwa mu nnyanja. Gyava muki? Gyava mu mbizi. Kubanga emizimu gino bagiyita unclean spirits. Emizimu gyali unclean spirits. Nga giri mu muntu. Kati omuntu taswala yalimu 6. Agamba embizi yagenda mu 3. Toli mulongoofu. Nga egyagenda mu mbizi gyava mu muntu. Embizi yali terina. Embizi teyalina muzimu na gumu. Era omuzimu bwe gwasooka okuyingira mu mbizi
nago experience eyo musumba kanyina kenkanyonyola wano kawulire kagazi ye kananule ono kabanyonyola emizimu ejava mulenzi gyali kakaaga mu mbizi 12 yesebo eyali agipakinga bw'abanga tugeze wa butoda oba bana abajjuza abapakira etaxi oba ki nga tugeze ayita miyite kale embizi abagenda mu mbizi mulinnya eno buli mbizi yagendanga mu 3 nga eyajjudde mwabasatu mugende mundala embizi yajjuliranga ku mizimu egi eyajjulanga ng'efubutuka lwaki. It was a new experience to the pigs nga tekiwuliranga ko kintu kikiyingidde kintu kikyafu bwekityo ekiyingidde embizi eyajjulanga emizimu 3 negera negwa mu mazzi eyajjulanga yegera negwa mu mazzi emizimu embizi 12,000 ekisibo ky'omusajja ne kiggwawo nga kyonna kigenzeemu emizimu 3 akati sayansi ali wano mwenna mumuwulire ekiganyisa embizi ekiwalaganyisa embizi ekyamaki kino kyekyomumakko essula ey'okutaano emizimu bagiyingiza mu mbizi formation yo skin y'embizi ndala teringa ey'omuntu emizimu mbizi tetuyana demons can embed in a human being better nekifiringa better okusinga mu kisolo kyonna olw'enkula y'omuntu n'olw'ekyafaayo kyennaatera okusumululira ensi gwokimanyi concerning with the demons emizimu najjo gwe gwasooka okuyingira mu mbizi ate olw'ekigambo kya mukama waffe yesu ekiriko n'omuliro bayibuli ega the word of God is fire bwe yazigamba nti go nga zisabye wakiri tuyingire mu mbizi wakiri kubanga point of contention yali kukuzikirira totuzikiriza biseera byaffe tebinatuuka wakiri tusindike mu mbizi we cannot live without be embedding in a human body kyokanga najo gye zisaba okugenda teziyingirangayokko gye kisaba okugenda tekiyingirangayokko nkubuulira lazima bagiyingiriza mu ggomo gyali girowooza ginaabeera waddewaddeko gyayingirira mabega wa mbizi ekyo kikwate nekiyingira mpaka mu byenda biwa embizi nezijjula obusa bw'embizi era si mbizi yeyateesa kanziruke ngende naabe mizimu olw'obukyafu bwe giyingiddemu gyavuga embizi ng'endogoyi mazzi noonya awali amazzi eyayingirangayo ng'efa nga gwe guvaamu emizimu ne giwuliranga ne bwe ginaaba n'amazzi tegitukula wali olinnyeeko mu bbi bw'olinnya mu bbi ne bwe weesangula owulira nga akyaliku emizimu okuva olwo gyakyawa embizi gyafuna misconception erowooza nti yesu yali azze kulambula mbizi gikyawa embizi si lwakuba mbi naye girowooza the primary cause of Jesus is coming to get us in was to see that big crowd of pigs, big dibagana muluzungu gana akati okuva olwo zaafuna endowooza nkyamu nti where pigs are Jesus is coming. Gyalowooza anyumirwa nnyo okulambula embizi olw'okuba abantu bangi abaagendanga egeresene balabe ku ggana ly'embizi gyalowooza ne yesu mwakitte n'agirabisa girowooza embizi
zijirabisa era okuva olwo empalana nekulwawo ku mbizzi era buli we kijjukira embizzi kunaaba noli ne waba yanaabye omubiri ne waba yatukudde awulira okunaaba gwolowooza gwonaaba naye emizimu egyali mu mbizzi gye giwulira nga tegyatukula. Another point nze nasamirako dayimoni tezaagala mbizzi era bino byowulira nga baga nti eggumba ly'embizzi ligoba omuzimu tebalimba bw'oyo kyeggumba ly'embizzi dayimoni yakyawa kye bayita embizzi yakyawa embizzi era olulya nga ziwunya twetegule tye bwagirawo mujjukira tegizaala emizimu gyegimu akakaaga kanyumiza ginnewaje gyasigalayo buli omu yajja nkyawunya timubadde ki mwana omusajja atulese omanyi kyatuyingisa n'egimu gikyatya n'okwogera gye kyayingirira. Okuva olwo mu masabo temuli nyambi mbizzi era nkubuulira gwe bw'owuliranga omusamize yenna mmwe basamize mmwe n'abalala abakyagenda mu masabo n'agamba jjajja agambye genda oleete embizzi n'obwana bwayo ng'omanya ate oyo mubbi wadde abasamize babbi naye waliyo omubbi mu babbi. Bayibuli eyogera omuyaga mu muyaga naye waliyo omubbi ate mu babbi ye nga bababbi banne bye babbye oyo aba mubbi tabakola muzimu nagumu ate ye bajjajja bagayireeta embizzi n'obwana bwayo embizzi terinnya mu ssabo kati eddiini yo bw'ebanga efaanagana n'ebyemizimu mu ssabo tebakolagana na mbizzi newammwe oba tebakolagana na mbizzi weekebere mu ssabo omukazi ali mu nsonga tayingira newammwe tayingira weekebere mu ssabo bana tunaazanaazanga obuzizi naawe nga munaabaana ab'obuzzi obutanoka weekebere mu ssabo senkulumandu akwata omuggo naawe wammwe omukulembeze akutta omuggo si mukadde nti yeekutte ku mpagi weekebere mu ssabo banyookeza newammwe mu ddiini bwe baba bakyanyokeza weekebere mu ssabo bantumansuliranga obuzizi newammwe mu ddiini yamwe bwe baba bakyamansula obuzizi weekebere mu ssabo bajjamu engatto newammwe baba bajjamu engatto ng'akalombolombo k'eddiini weekebere mu ssabo banyookeza obupaani newammwe baba banyookeza obupaani weekebere mu ssabo abakazi tebamalaga emekisinga n'abasajja newammwe baba baawula weekebere wandiba mu busamize nga tomanyi musumba tuzzeeyo ku mbizzi tukomyewo twabadde ku ssuula yaffe embizzi nkimaze ebirongoofu n'ebitali birongoofu kyeki kyayisa embizzi kyokka otherwise story nkibabulidde entuufu katonda gye yawa lwaki agoba embizzi yagamba just ebuzeko qualification yemu tegayiza bwenkulu temanyi kuzza bwenkulumu mubuuliza abuulira nga apakuka agenda bugenzi naye talina kigambo talina concentration pig n'obumyu n'abugaana ate obumyu abasiraamu babulya eŋŋamiya bagirya gwe tudinda ku yidi olaba tebaali eŋŋamiya twagala kumaliriza byakulya musumba bayibuli bwe tubanga ddala bwekito bwe kiri kategori zabadde munaana waliwo unclean creeping things ebyewalula ebiranda ng'obutunda obukirayimbinga kategori ey'omwenda personal holiness obutukuvu bwo biki ebyo byonna kati mu ebyo nga bw'aba n'akatulututtu kati gwe pasita toyinza wali toyinza kubanga uninaka oyinaako nange akange kaliwo ffe tetusobola twali tetusobola nga tonnaba kuyimbirira mbizzi bira by'abaana bato munnaggwanga yali takolifayinga
oyo naye alina kuba omu mu kisero ky'embizzi kubanga musumba ndaba bwabanga kubanga okusinziira ku Revelation I mean ku Leviticus nga abantu nabo balimu anikirini ndaba ensonga lwaki ekisero kubanga ekisero tuze tutekamu embizzi tutaddemu emigga ebitali mirongofu taddemu kati abantu abatali balongofu ndaba lwaki Petero wali mu bikola by'abatume bamuleetera essuuka. Petero bwe baali bamwanjulira ab'amawanga baleeta ssuuka okuli embizzi ente endiga no baleeta bitali birongofu byokka essuuka yajjirako bino bye bamenye mu bikola batume essula ey'ekkumi bamuleetera bino bye bamenye ng'alina ku witinesi nga gye tuli ng'ab'amawanga munyigire naye mujja kuyiga. You were the one who see the Bible was talking about you. Muvuma bannammwe okusinziira ku Petero ekisooka 10 obugenda kuva ku lwakumeka kuna Petero ekisooka 10 no bikola by'abatume 10 bikola by'abatume sura ya 10 twagala essuuka yino nvudde ku lwa mwenda. About noon in the following day, as they were on the journey and approaching the city, Peter went up on the roof to pray. He became angry and wanted something to eat. And while the meal was being prepared, he fell into a trance. He saw enjala emuluma. Petero, God is now going to connect the actual meaning of the unclean animals in relation to the gospel, in relation to our unity with the unity of Israel, the unity of the Jews and the church. Okay. Verse 11, he saw heaven opened and something like a large sheet being let down to earth by its four corners. It contained all kinds of four-footed animals, as well as reptiles of all the earth and the birds of the air. The voice told him, "Get up, Peter, kill and eat." Kill and eat. Bagamba Petero, golokoka. Zukuka Petero. Sala. Ate bamujjira njala emuluma. Enjala wano gye boogerako. Trance gyafuna. Yalina enjala eri physical. Naye ng'enjala wano gye bamugamba. Nekyagenda okusala. Okuweereza kwonna. Enjala y'okuweereza byonna. Biki byonna. Essuuka yiyo. Oyagala nnyo okuweereza. Essuuka yiyo. Bagireeteddeko ebisolo eby'amagulu 4. Unclean and four-footed animals, and as well as reptiles and of the earth and the birds of the air. Bamugambye golokoka, kill and eat. Kill and eat, soma. Surely not, Lord. Peter replied, agenda tubulira ekika ky'ebisolo by'alabye. I have never eaten anything impure or unclean. Muwulirize ate bandaba njaga ekyo kyogere ntya Petero agambye nze siryangako bintu ebyo ebiri unclean biri wabe baleese ebiri unclean ebiri n'amagulu 4 mu Baleevi mu Leviticus 11 twayogedde ku unclean animals bazzeemu zireeta bazikomezaawo bamugamba saloolye n'agaana nannyonnyola n'abulirako Katonda enjiri for the first time. Siryangako biri unclean sibirya. Yali atugulira luggi lwaki lw'abamawanga enjiri lw'abamawanga awo baneesomerawo omusumba obudde budduse. Yes. Muwulirize mmwe. Muwulirize mwenna. Ani yawubwa? Ani yawubisa abantu? Ani yatega ekitimba ekyakwata aba Seventh Day? Petero bamugamba saloolye. Bible yega God does not tempt. Katonda takema muntu yenna kulwa bubi. Kakati amugamba saloolye. Yali amugamba b'amawanga
naye muwulire ennyanjula gye banjudde ab'amawanga babanjulidde mu bisolo babaletedde mu kisero kyaffe we twabatadde kusuuka salolye omuli ebinyonyi omuli ebisolo ebyamagulu ana ebitali birongoofu era mu Bikola by'Abatume essula eyo ey'10 layini eya 44 ogenda kulaba ekiddako babuulira enjiri mu Bikola by'Abatume enjiri bwebuulirwa Peetero aba abuulira omwoyo n'akkale ku b'amawanga n'agamba Katonda Abayudaaya ne beewuunya ne bagamba obanga si ne ku b'amawanga ffe baani ogaana Musumba bakasitoma batandise okubongoota tukubiriremu ebyokulya byonna awo twogera ku mbizi bajja tutuma abatume b'embizi balowooze nti kuba nali ekayunga nga ntaasa ababbuca b'embizi ne bandeetera kilo z'embizi nyingi nasanyuka naye nga ndabanga abawuguse abatategedde kyeŋŋamba obalabanga gwagiwolereza kamba otaasizza embizi musajja agyagala nnyo otaasizza embizi ntaasa bo balowooza ntaasa mbizi kakati tuve ku mbizi tulumbe generale ebyokulya ensonga y'ebyokulya kakati kale oba ab'amawanga batukuzibwa mutulage ey'olunyiriri nga n'ebyokulya bitukuzibwa Makko 7 kuva ku 15 Makko 7 olunyiriri olw'15 awo tugenda kutambula kasaayiriro 7:15 Makko 7 essula ya 10 essula yeyo 7 lunyiriri 15 vakula 14 mvudde ku 14 again Jesus called the crowd to him and said, listen to me everyone and understand this. Nothing outside a man can make him unclean by going into him. Rather, it is what comes out of a man what makes him unclean. After he had left the crowd and entered the house, his disciples asked him about this parable. If anyone has ears to hear, let him hear. After he had left the crowd and entered the house, his disciples asked him about this parable. Verse 18. Verse 18. Are you so dull? He asked. Abantu bamanyi nze mbafuma kisomaawo tokivunula kisomaawo lwa 18 n'abagamba ati bwe mutyo nammwe temulina magezi. The mere misunderstanding or the failure to understand this is termed as dullness. Bw'olema okutegeera ku bino ebyokulya agenda kwogera bwe mutyo namwe mutalina magezi. Temulina magezi. Don't you see that nothing that enters a man from the outside can make him unclean? Temutegeera ng'ekintu ekiyingira omuntu nga kiva bweru tekikyasobola mufuula atali mulongoofu. Ngabagamba nde mukimanyi nti Baleevi 11 biva bweru era ng'obutali bulongoofu bwe yali ayogerako yali tayogera ku butali bulongoofu bwabyo naye ayogera ku okubeera obutabeera na busobozi bwakubuulira njiri obutabeera na busobozi bwakufumiitiriza. Temulina magezi. Ate era obwo bwali kuba amawanga nga tebasobola nga tusobola kujulira tukirabira ku mukazi ku Lusi. Yesu amugamba mwe mujulira bye mutamanyi, musinza bye mutamanyi.
obunnabbi butambula tambuza olunyiriri luno lugambye yes. Don't you see that nothing that enters a man from the outside can make him unclean? 19. For it does not go into his heart, kubanga embizzi teyingira mu mutima gwo, but into his stomach, egenda bugenzi mu lubuto, and then out of his body. awo neesooka ejjawo negenda mu kiyigo. In saying this, Jesus declared all foods clean. Yayogera bw'atyo ng'alongoosa ebiriibwa byonna lw'olunyiriri lwa 19. Ako kaddemu ng'oli eddoboozi lyo ddene kaddemu ddoboozi lyo 19 ayogedde bw'ati, for it does not go into his heart but onto his stomach, and then out of his body. In saying this, Jesus declared all foods clean. Jesus declared all foods clean. All foods clean. Kubanga waliwo challenging mu Advent yangamba yayogera bw'atyo ng'alongoosa ebiriibwa byonna. Ng'alongoosa ebiriibwa byonna n'agamba ate embizzi kiriibwa. Tugende. Kati ate lindako ebiriibwa ate babirongoosa ebiri kirini ate biba byetaaga okukirininga. Oyogedde nnyo. Kati okulongoosa kuba kubikyafu. Kati kiri ekiriibwa ate olugoye olugolole ate yandikirongoosezza atya. Abantu abamu nabo let us reason together. Mwebirire muleete ensonga Musumba. Baloma 14:17 Baluumi. Musumba ojja kunzikiriza ntandikira lwa 14. kale tandika na 14. Baluumi ngonze ogonze tandika n'olwo 14. 14. Okay. Agambye bw'ati, as one who is in the Lord Jesus. Omuntu yenna b'abeera mu Kristo. Vunula bulungi. As one nga 14. Soma vuluzungu lundekere. Manyi era ntegeeredde ddala mu Mukama waffe Yesu nga tewali kintu kya muzizo mu buwangwa bwakyo wabula eri oyo akirowooza nga kya muzizo kiba kya muzizo. Kuba obanga muganda wanakuwala olw'emmere. Kandi kuwe mu luzungu. As one who is in the Lord, nze ng'ali mu Mukama waffe, I am fully convinced matiziddwa that no food is unclean in itself. Nti teriyo mmere etali nnongoofu. But if anyone regards something as unclean, naye wabaawo omuntu akitwala nti waliyo ekitali kirongoofu, then for him it is unclean. Oyo ave ku mbizzi ali enfa. Gwe kasitoola obanga si nnongoofu. Kati olwo 17 ababuulira instincts, essence of this kingdom. Abagamba gasiya gwe mwesibako. For the kingdom of God obwakabaka bwa Katonda is not a matter of eating and drinking. Si byakulya, si kulya na kunywa. Gwegamba ne mujjanga mutembeeyo ebyokulya. Mujje kusitole ku byokulya. It is a cheap thing. Si kulya na kunywa obwakabaka bwa Katonda. It is a lower matter. Stop concentrating on lower matters. Obwakabaka bwa Katonda si kulya na kunywa. Naye ki? Naye, but of righteousness, butuukirivu, peace, mirembe, joy, n'essanyu in the Holy Spirit. Mu Mwoyo Omutukuvu. Abagamba muve katemba bw'ebyokulya. Ebyokulya bya lubuto. Mubiggyeko omutima. Musumba. Soma. Tunatera okumaliriza. Musumba. Nasanze omulala awakanya ekyokulongoosa ebyokulya nga yagamba mbukiri nsinga eyo gye baali bagamba mbu yali ayogera ku busobozi bw'olubuto okuba nti bw'oteekayo ekyokulya mbu lulina obusobozi okwokya ky'otaddeyo ne kifuluma nga kazambi. Kati Yesu yamala bimira
Mamako nagabwa ayogera bwatyo lyalongosa byakulya. Bwe bulwadde bw'eddiini ekwasa abantu baayo ebintu ebitategeerekeka bukusu ne bafuna olutalo okubiwolereza tebasobola binnyonnyola. Musumba Bakolinso ekisooka 25 Bakolinso ekisooka 25 Bakolinso ekisooka 25 ye agambye bw'ati, eat anything sold in the meat market without raising questions of conscience. Mulyenga buli kye batunda kyonna mu katale nga temubuuzizza ku lw'omwoyo gwo. Embizi gye sirya gye basalidde mu nsuku eyo wansi gye batunda mu katale girye, eat it unquestionably without asking any question because of your conscience. Tobuuliriza nnyo. Eat anything sold in the meat market. Anything. Eat anything sold in the meat market. That is 1 Corinthians 10:25. Nakugamba, ask no questions. Don't ask questions. Bakolosayi 2:16. Bakolosayi 2:16. Wandikyogedde na mutwe. Muntu yenna taba nenyanga olw'ebyokulya. Sabiri twakimaze ne bw'okireka. Omuntu yenna taba nenyanga olw'ebyokulya. Takunenyanga. Musumba wangi Titeemu 15. Titeemu 15. Soma. Nsomye. 15 Tito yagambye bw'ati, to the pure all things are pure, ebintu byonna birongoofu, but to those who are corrupted naye eri abagwagwa and do not believe n'abatakkiriza nothing is pure. Buli kintu balabanga ekiri unclean, tewali kiri pure, tewali kirongoofu. In fact, both their minds and conscience are corrupted. Endowooza zaabwe n'emmeeme zaabwe n'obusiru bw'okutegeera kwabwe tebagambye mbavumye. Nandisomye mu Bayibuli. Soma. Osomye wekugambye 15. Tito 15. Tito 15. To the pure all things are pure. Ezo nyirimu zikwate mu mitwe. To those who are corrupted. Eri abalongoofu byonna birongoofu, naye eri abo abagwagwa 15. Eri abalongoofu byonna birongoofu, naye abaasiigibwa obugwagwa n'abatakkiriza eri abo tewali kirongoofu, naye amagezi gaabwe era n'emyoyo gyabwe byasiigibwa obugwagwa. Sagala kigattako lwa 16 mbu they claim to know God. Nti baatula nga bamanyi Katonda naye mu bikolwa byabwe bamwegaana. Musumba wangi Baluumi omanyi bwagamba Baluumi atalina kukkiriza ali enva. Waliwo abadde osoma eat vegetable. Embizi y'abakodizi jeno balina kukkiriza, bantu abalina okukkiriza. N'olwekyo mikwano gyange tubakubiriza muleme kwesiba ku bintu bwe bityo. Bwakabaka Katonda si kulya si kunywa, mirembe, butuukirivu n'okusanyuka. Mulimu abantu nga tebalya bulimbizi, talina musango. Bayibuli egamba alya tasekerera nga atalya, n'atalya talenya nga alya. Eyo ye Bayibuli. N'olwekyo mukuguke mulinyise eddaala. Mulinyise eddaala. Muleke abantu balye ebintu byabwe kubanga kati bwe tubeerera wano omuntu n'asuulako kiro y'embizi kati ng'ogamba ki? Ng'ogigaana? Nze okukkiriza okulya embizi nkulina ng'oŋŋamba mbu sijja kulya. Gwe ng'olya. Olw'obudde obugenzi obungi buli awulira ng'oyagala kulokoka ng'ogaana ye ntegedde. Osobola okuddamu ebigambo bino: eddiini za kulimba, eddiini zirimba, abantu bapulitendinga. Pulitensi omuntu ayinza okumaza ebbanga eddene mu butategeera ng'ebisumuluzo by'okutegeera yabitwala.
enkoko olumu yalimba ensolo zonna mu ttale mujjukira buli kyetulunda kyali wild naye enkoko olumu nerimba ensolo zonna mbwe ekintu kino ekiba ku mutwe olujinirizi luno ekyo ekimyufu nti muliro gwennyini ogwokya manda kigejja ku sseggwanga mbwe eyina amanda era bw'ogyepankirako buli akizanyako nga nze enkokya ne badduka buli omu ne yeegomba enkoko ne bagana y'omuntu ali bannanga omuntu aliraba omuntu alikwatako ku nkoko singa mukama yaziwa nnyo mukama yawa enkoko omuliro ku mutwe era engone ziryanga ebintu ebirala byonna nga tebalya nkoko buli kintu ne bakigaana ne buli omu ng'akuutira sseggwanga yabagamba bw'okwatira ku kintu kino omuliro gubuubuuka ne gwokya n'ekika kyonna ebisolo ne bitya enkoko enkoko nebeera mu kirimbo nezaalirangamu abaana ebisolo byonna ne birowooza ng'ekyo nga bigyesiimisa naye akadde ne katuuka nkuba n'etonnya omuliro gwena ne guzikira mu nsi yonna omuliro bwe gwazikira mu nsi yonna what happened nga bayina option emu kugenda waseggwanga nkoko kubayamba nebawa ku muliro kubanga bagenda okutulanga ekintu kyayo kyali kimyufu nebeefukamira nebeegalirira enkoko negamba sisobola sibawa muliro ne bagamba mumanyi engo negamba obwana mugende mpola mudde mumwegayirire mugambe maama agambye mumuyambe mukolezeko gwe wokka enkoko negaa tekisoboka buli gunagukoonako gubuubuuka gwokya ne gumalawo bwe babuulira engo neeyimuka negenda negamba kaneweeyonga enkoko yeebase ntwala obusubi gunjokye abalala banakoleeza ku nze nga njaka nga ntuntumukaga bwegamba engo netwala obusubi neteeka ku kintu ky'enkoko nga yeebase ng'enkoko tewulira ng'omuliro teguliiko nezaako nga tekuli muliro negamba kankwateko bukwasi nkoleere abalala banakoleeza ku nze nekwata ku lukiririzi nga bukyanga lunnyogoga negamba ya enkoko yagenda okuzuukuka ngegamba nkokya faya nga faya yali abaddeko yayita faya nga tekubangako faya basebo ne banyabo babalimba ekirimbo kiruddemu ebbanga ddene manyi wali wayinza okugaa nti kakati bulira aleese byawakayimana wange okunyiririza enkuwadde era okyambuusabuusa mu byawandiikibwa naye nkuleetedde ekyotegeere nti osobola okulwa mu kirimbo emyaka gyonna omuntu asobola okusomesa ekisaala nga kifu omuntu asobola okutuuzanga buli lunaku n'akusomeseza ebbanga eddene nga bifu njagala bategeeza babalimba naye leero osobola okusimattuka ng'engo ng'okutteko n'owulira nga kinyogoga mubakyekinze tubalabye mulabye obwadiventi nga bunyogovu bazimbye amalediyo ku kinyogovu bakutte ebibiina ku bunyogovu obwo ng'ekintu kya kirimbo ku mwoyo gw'obunnabbi ku nkola enzibwa ennyo ku bayibuli gye batategedde naye leero twagala bategula naye naawe atali mu adiventi osobola okulokoka ddamu ebigambo bino wamu nange gamba nti ayi yesu olwaleero mpulidde ekigambo kyo nenzikiriza n'omutima gwange okuweebwa obutuukirivu era njatula n'akamwa kange ndokose sangula amannya gange mu bitabo by'okufa ogawandiike mu kitabo ky'obulamu nsonyiwa ebibi byange nenenya mpa omwoyo w'omutukuvu annuŋŋamye mu buli nsonga weebale yesu ndokokedde ddala kati kambasabire taata mu linnya lya yesu kristo omwana katonda omulamu
abantu baludde nga batuketa mu kugonza amaloboozi, mu kwetambuza empola, mu kwegota, ne mu kuyimba, ne mu kusoma ebintu nga biringa oluyimba. Mubikule mu Matayo essuula ya 23 olunyiriri olw'ekkumi. Ebintu ebyo Mukama abantu bakwatiddwa nga baala emikeeka emingi mu masinzizo. Kyenva mbasabira Mukama abantu obataasa obulimba, bonna abadduseeyo ate balemeggwa mu bulimba bulala. Engeri omuntu gy'ava mu ddiini ye ate n'agwira mu nabbi w'obulimba. Mukama tutaase, tuyambe ku bantu bonna abayina embeera eyo. Tutaase ku bannabbi b'obulimba, abawanda amalusu, abamaasira obuzi, abatambuza abantu ebigere n'ebizimba, abakola effujjo, abagaba abakazi, abakyusakyusa, abagaba emiti, abasiiga amafuta mu public land, I mean private land, ne basiigayo amafuta tebagasiigayo. Nkwegayita abo bonna bonna abayaaye ku Mukama covid ono lockdown nga bweriwo, nsaba baleme kuggulawo. Nsaba gavumenti ogizibula amaaso, ekkanisa yawali ereme kuggulawo, neyawano neyawano, abayaaye bonna, abalimba bonna baleme kuggulawo. No wonder gavumenti kyova olaba esembezaayo na byakukkiriza ye ate yabirowoozezaako. Mukama nkwegayiridde tuyambe buyambi, bwaleme kubeerawo biddangulu, bwaleme kubeerawo biyimuka. Ekkanisa zokka ezirina kyezoogera ez'amazima ze ziba zidda mu kibuga. Mukama kikole nanyini kulesi abantu babateebwe. Tusabira abalwadde bonna, abantu abalemerako embuto, olubuto lwatuka okuzaala. Tozaala, nkusabira okuzaala. Akaana kivula busango bwana obumu obuto nga kalinga akasajja kasanga kasa kikaana ka nasale, baby glass nenga omutima mugumu, kumbe kafuukako enkongolo, kalwa mu lubuto. Mukama nsaba abantu bazaale mu budde bwabwe. Tutaase, yaba abaavu abatalina ssente, taasa amaka, abasajja bonna abeegumyagumya nga yaggwamu dda covid yammalamu, ate ayagala ettiibwa ddene, bayambe bakole bulungi. Byonna tubisabye okuyita mu linnya erya Yesu Kristo Mukama waffe. Amen. God bless you. Kama bwennyonnyini ddala omukisa. Thank you. Amen.